أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أتندرزي والله سبحانه وتعالى نعم تندوكي أمالونجي أمجفو تمسب الله واشتيوى أسوك ساسرا إمكسا جي كنبي ومحمد صلى الله عليه وسلم تمويبزا olw'ebirungi byatukolera ntakira, nitumusaba ebirungi byatukolera aleke bitujjako olw'obukendeevu lw'okusiima kwaffe n'okwebaza kwaffe. Era tumusaba ebbanga lyonna abere nga atusonyiwa ebitusobako ng'abatonde. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu Qur'an n'agamba nti wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, bwe munaabala ebyengera bya Allah subhanahu wataala byabakolera la tuhsuha temusobola kubibala ne bwemumalayo. Inna linsana la zalumun kaffar, kinnaku mwana adamu mulyaza amaanyi ate mutomi. Nja kubasaba naddala ku saidi y'abamaama ne babannyinaze abali eyo, mukkirize bampadde omulimu gumu gwa kusomesa. Nja kuba nkoze bubi okwetumikiriza omulimu ogw'okubiri ogw'okubasirisa. Kijja kunswaza obbagamba awulira nti tayagala kusoma agendeko wabweru ne munne banyume emboozi eggweeyo. Abateeseteese kyemmanyi wano bateeseteese nga batudde wano basomi bwekiri, kati tekijja kuba kya mpisa nze omugenyi ate obbagamba nti ekyo kye saagala kwogera.
tukanyiza walo n'enkola endala tusobola okuwanyisiganya akazindaalo n'enkakuwa n'oyogera ne tukuwuliriza bw'omaliriza n'okatuddiza naffe ne twogera olwekyo mbasaba eddakiika ze bampadde tuzikozese ku mulimu gumu gwa kusoma gw'okusirisa mbadde nsaba ndeke gukola mu byengera Allah subhanahu wa ta'ala byagabira omuddu we bingi nga Allah bw'atugambye nti tebibalika ولكن من أعظم ما ينعم الله على العبد نعمتان إبين قرابي بيدي الله سبحانه وتعالى بوابي كوا فقد جمعت الدنيا بحذافيرها وجاكوبو كنغاني زد الدنيا نيبي جريمو بيوننا ألا وهما حسن المنهج وصحة المعتقد ويشتيب الله واكوان جيشينجرا ايشكوران بلولي ركوبو موينو كتان بلزابون برامبو اتمون جريمو ناكوة بيت صحة المعتقد نمكوبو مموتان بلولا انذكر زيو نتوفو إن كثيرا من الناس الذين يعيشون في هذه الدنيا الفانية إما أنهم ضلوا الطريق ليس لهم نهج يسيرون عليه أبان تبان جابالي منسمنو تبين كبو tebalina buwufu bwe bagoberera wabula batambula butambuzi tategeera nti wano mpabye wabula innama huwa imma'a in ahsana annasu ahsan wa in asa'u asa'a yatambula na bigenda atambula na mulembe nga tafuddeeyo bano bengoberera gye bagenda gyennyini okgenda oba bamutwalamu hawiya mu bikeeya agweyazikirire la yabau bih oba bamutwalamu kwesiima la yahumu njagala nkubira ekifaananyi ky'omuntu gw'osanze awo ng'ayimiridde n'omubuuzi ow'oluganda ovaawa n'akugamba simanyi ogenda wa n'akugamba simanyi n'omugamba ngoberera nno tugende naye n'akwata ekkubo n'akugoberera bwe mutuuka mu kkubo n'omubuuza obooluganda ongoberera naye omanyi gye ndaga tyasimanyi omuntu oyo weomusanga ng'afaanana bw'atyo omuyita otya wangi mubuyabuya aha omuyita otya wamma oyagambye mulalu nuaishu majanin bangi abalalu tuwangala nabo lianna lahum laisa lahum nahjan wa tariqan yasiruna alayhi nga mubutuufu mu bulamu bwabwe tebalina kkubo ttuufu lye bagoberera wabula batambulira ku mulembe
Bekubanga mulembe gwakocha bichupa na bipira bajja kubyoja. Bekubanga kuba biliro liro tujja bikola. Bwebanga kwekulisa mwaka guyisewo na kwaniriza gupya wakati mu kuvuma oguweddewo ekyaka ogwaka n'ebirala bagamba nti nahnu nasiru maa alqaumi haithu saru, fetutambula n'abantu gye bakola batya gye balaga. Faman razaqahu Allahu azza wa jalla husna almanhaj, Allah gwayambye namulambululira ekkubo mwalina okutambulira. Babadde atambula nabo bwe bakyusa ekkubo n'abagamba nti abooluganda nze eyo gye mugenda si gye ndaga. Gwe tulabangako emmotoka eziva gye zivudde ne zisinkana ku nkulunga emu, buli mmotoka n'esigala ng'ekutte lyayo, kubanga buli avuga abamanyi direction gy'akola atya gy'agenda. Bilmunasaba nali nvuga emmotoka, manye waffe kasanda nfuufu nyingi kati bwoba tolina amuka SC tokkiriza mmotoka kukola ki kuyisa. Allah agerera omuddu nga nvaako mabega alwana mpise konze nange sazze kubiika magi ekigere n'ekyange kizitowa netwevuga kumpe eddakiika asatu. Owooluganda ono mukungu berere nnyo, tutuuka ku round about ewete wange mwana wattu yeerabira nti alina kukwata lya bukuya n'agoberera kikandwa n'agoberera eryekasa eryemityana gye nali ŋŋenda. Kati ntuuka eri maaso ŋŋenda okulaba ng'owooluganda abadde angoba ate akola yutaani addayo mu ki awatuufu. Bangi muffe bafaanana oyo oyo nno yasobola n'addayo naye bangi tebaddayo. La takun imma'a, imma'a kitegeeza nti tobeera n'abo abagoberera be bagoberera nga tebalondodde be bagoberera babatwalawa. Wakitiibwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mu hadithi empanvu bwe yali annyonnyola Huzaifata radiyallahu anhu mu bigambo ebimu yamugamba nti du'atun ala abwaabi jahannam, egimu ku mirembe egigenda okujja mu nsi wagenda kubeerawo abakowooze nga bakola da'wa naye nga da'wa yaabwe babakowola nti abange mujje tuyingire omuliro. Man ajabahum kadhafuhum fi, anayanukula abakola da'wa ezifaanana bwe zityo bajja musuulawa mu muliro. Hal laka manhajun tasiru alayhi fi hayatik, owooluganda mu bulamu bwo oyina ekkubo mw'oyina okutambulira era mw'otambulira. Faidha kana alamru kadhalik, bwe kibanga embeera bwetyo bwefaanana, fama huwa hadha almanhaj, kubo ki eryo lyotambuliramu? Oba waliwo bangi, kirebeka bali be batuufu, wali bangi. Wa in tuti أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Bono mange nkola yoku goberera wali banji ekkubo ojja kuba olisudde ebbali. Wantabe, wegendereze kino. أكثر ما جاء في القرآن
كلمة الكثرة مذمومة مرونة جسينا من القرآن بوناجي تجلز وبرونجي ekigambo bungi nasisi w'ekintu obudde obusinga mu Qur'an kyajja kivumirirwa walqilla mahmuda ate obutono bw'ekintu bwajja buwaanibwa waqalilun min ibadiya shakur fama amana maahu illa qalil Allah agamba nti batono nnyo mu baddu bange abanneebaza abangi bakola batya kati bwe bange ekkubo ly'okugoberera wali bingi nditwala bingi teyatuuka ma huwa manhajuk fi hayatik mu byengera Allah byakuwa husnul manhaj obulungi bw'ekkubo ly'okutte kyengera kinene ثانيا اتشوكبري صحة المعتقد بانجي باينة كبو نينجا انذكر زازي باينة مفو الله كوه ببري ناكو تيبسا وبتوفو بكبو موينو كتامبولي زوبو لاموو اتشوكبري مكوليريو موتامبولي لا نغوين انذكر زنتوف gendo bikule bitabo osume haqa'iq obanyini bwensonga sikuluiseyo in aratta hadhain al amrayn bonobo yagalo okufuna ensonga ezebbiri ezirwa munyambeko حسن المنهج وصحة المعتقد مرغانا تغامبي اكوبتشي اتوفو ننزي كريزنشي انتوف وغينا بسانا مچيغامبو المنهج السلفية هذه الكلمة المرة ekigambo ekyo kyowulira kikayira abantu mususa gwennyini kigaji owulira akagambo nti ndi ku manhaji salafiya waliwo abula okwetuga limaatha kulwaki anti oli yagamba annaasu a'daun lima jahilu abantu babeera balabe b'ekyo kye batamanyi kiki kye bayita salafiya kankuzzeyo kati ni muhadithi zannabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba iftaraqat alyahud ala ihda wa sab'ina firqa waftaraqat alnasara إلى ثنتين وسبعين فرقة وستفترق أمتي إلى ثلاث وسبعين فرقة كلها في النار إلا واحدة نبي صلى الله عليه وسلم حديث أخرجه الإمام الحاكم في مستدركه يا جابر صلى الله عليه وسلم abayuda yabeeyuzaayuzaamu ebibinja nsanvu mu kimu ebibinja ebyo nsanvu mu ekimu kitwale nti beabantu nsanvu mu omu nga buli omu ayina abagoberezibwe naye nga buli omu akutte ekkubo lirye ntegerekese ng'abantu abo nsanvu buli omu imaamu naye nga emabega waliyo ekibinja ky'abantu oba ebibinja naye nga buli omu akutte ki lirye era gamba kyekimu ku banasara nsanvu mumeka mu bibiri nagamba umma yange ummatul ijaba
فذكر ذات لا إله إلا الله محمد رسول الله بتوغيرك كتي أبتاجي كريزة بابا تبالي نسامو بيري نسامو مجي كتي أبوغير لا إله إلا الله محمد رسول الله بغيين دا كوي كتورا مويبي بينجا نسامو مويبي انتبه نغمة كلها بيون نبي بيولد نسامو مويشمو نسامو مويبي بيري نسامو مويبي ساتو بيون نبي عمو مليرو okujjako kitya kibinja kimu njagala okwate calculation ogatte gattaawo nsanvu mu emu ogatteko nsanvu mu bbiri ogatteko nsanvu mu ssatu bibe ebinja bimeka kwanji bitukayo nganda bange ebiri mu kikumi mu Nsambu mirunde satu 21 ya Ebinya nsambu Bibiri Kumina musambu Nge ebinja ebye nabi inaba goberezi Binaba imamu Neba mafuma Aba kulembera naba kulembera Bonaba mumuliro okujako chimu Bibiri nsambu Bibiri kumina musambu Jako chimu wasigade bibiri Kumi na mukaga Bonaba kuyingizibwa muliro. Ekibuuzo kiri gy'oli. Ebibinja nsanvu mu ebibiri kumi na mukaaga byali tebirina kkubo lye bitambuliramu. Byali birina. Naye ng'ekkubo si ki? Si ttuufu. Faalaika ya akhi okunoonya kkubo ettuufu. Nabo chebuza ne basuhaba ba chebuza Man hiya ya Rasulallah Eche chima chucho gambe tulaba wali omulamu wa gaffe Bine bisigadde tujja birondola Eche chimu echo Aha chechiriwa To chebuza nawe Payib Nabi yabagamba yabawa ansa biri mu hadith biri za njawulo ansa soka yabagamba hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi ekibinje kinabera kwecho kyendi ko lwalero ne basahaba bange Echinabera kwecho chendi kolero Nebani Neba sahaba Chijia kubachi wanyo kuingira wa Muanse na agamati hiya aljamaa Hiya aljamaa Chechibi nje chili ya wamwe chituri Tajtami wa ala matha ngabe kunganyiriza kuki ala ma kana alayhi nabi wa kana alayhi sahaba ngabe gattira kwecho nabiche yaliko nebani neba sahaba tayib bosema bitabo bi aqida hiya taifatu almansura Echibinje echo bakituma erinnya ly'okusatu Ta'ifatul Mansura aw al firqatu najiya Echibinje kyataasibwa oba ekibinje ekyawangula Tunoonya kibinje ekiri ku kkubo ki ettuufu eggolokofu Alladhi la wijaja fi Eritali mu makona حرام بمكم وانتي حرام بدعة نبموغنا انتي بدعة سنة نبقام انتي سنة ليهلك من هلك عن بينا ويحيى من حي عن بينا قوتي قولو قوتا قوتي سيوا نچمو سيوا قوتي روما نچمو روما نيهنغا چي قامي انتي اچو سي سنة جيندا ويتوغي
Bina kugamati chino chisi sunna. Bachina bachi kuisi zabubi. Nga kugami anti chino chiri haram. Tolumba nze. Gendo gamboli. Gwenzifunu nide. Gaya Allah. Nomu bakawi. Obabuze lwachi chino wachita bid'a. Lwachi chino tachiri sunna. Nalabi abasajja nga batudde mu muzikiti gubinja kwa abasajja baina ebirebe nkofira n'ebitambaala nga bali mu oba kigambo kino kinaba kirungi nze bwe nakirabye nze bwe nakiwulidde kubanga amaloboozi gwe nawulidde nawulidde nga ababoggola ate mu byemmanyi embwa yeekola etya kati bwe ŋŋamba nti nabalabye nga baboggolanga onookyemmalirayo munaakyemmalirayo ne nkubamu ekifaananyi kya Abu Bakar ne Umar ne Uthman Talha Zubair Saad nga nabbi atudde wali nga Abu Bakar yakulembedde ekibinja ekyo Umar n'amugoberera Uthman n'amuddako Talha Zubair Saad ne bamuddirira ne batandika ne ŋŋamba nabbi ekyo tasobola kubanga yakikola ne Abu Bakar tasobola kubeera nga yakola bw'atyo قل هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين بما غدلا ملي بكاكفو مليتو بجوليز انت النبي يبيكولا كيبيو صحة المنهج حسن المنهج صحة الاعتقاد ما انا عليه اليوم واصحابي وانا بلا كويتشو شاندي كونز محمد عليه الصلاه والسلام نبى الصحابه بانجي نكاكا سانتي بيبى الصحابه تبابي كولا كلا وحاشا والذي فلق الحبه وبرا النسمه لم يفعله رسول الله bali kubyabwe newankubadde bali ku la ilaha illa Allah naye bagitegeera bubi ebinya nsanvu bimeka mu bisatu هي تسمى الطائفة المنصورة وهي الفرقة الناجية التي تنجو بطاعة الله واتباع رسول الله على فهم سلف رسول الله نجت من النار الله nga kigondedde Allah ne kigoberera omubaka sallallahu alayhi wa sallam muntegeera basahaba gye bategeeramu eddiini nga bagijja ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam yuqaalu hiya ta'ifatu lmansuura wa yuqaalu laha ahlu lhadith ekibinja kyekimu bakiyita ahlu lhadith أهل الحديث هم آل النبي وصحبه إن لم يصحبوا نفسه أنفاسهم صحبوا أبا بالد النبي صلى الله عليه وسلم مبيري فيزيكالي بوات بالد فيزيكالي مكسنو كتام زوبولا مبابوي نقبالد النبي صلى الله عليه وسلم فإن أكلوا أكلوا بأمر رسول الله ببالي بالي أكون دقيرنا إشرا قيرو شان نبي صلى الله عليه وسلم وإن ناموا ببيبكا بيبكي لكو شرا قيرو شي إن نكاحوا بواوسا بفهم بيزا كو شرا قيرو شي هم بيب النبي صلى الله عليه وسلم بيقراكو فيما أخرجه الإمام أحمد في مسنده قال صلى الله عليه وسلم وأصلوه في الصحيحين لا تزال طائفة من أمتي
على الحق ظاهرين، لا يضرهم من خذلهم حتى تأتيهم الساعة وهم على ذلك. يا جامع صلى الله عليه وسلم مؤمة يانج مجينا كبيرا ميتشي بينجا سبي بينجا ايشي تشينا كبيرا تشتيا تشمو على الحق نجيري كمازيما ظاهرين أتنغا مزماغو غامكا إبيرا إبيرا رانيهو إبيرا مدكو لا يضرهم من خزلهم أبنا ميسام تبين تبقين باكوسا زتشينة تشينكوسا بنكوغا مانتي تشتوفو تشيرينتي كلمو أدفانس منسنيوي مولد بدعة nchimanyi ntechiwoma neta chigenda kune miakuli ya mmere biifinillah bwe kugama ati bid'a ibere bid'a gwena ngereto obujuli ziti sunna njugo bere leti sunna bwe kugama ati bananga talakini tari yo tari yo teriyo tahaliri ngogobelero mufu atemo roma nyinti talakini ekigambo tekirina talakaini talakin min laqana yulaqinu talqinan fahuwa mulaqinun wasmul maf'ul minhu mulaqanun talqini chitegeza kwe kwatuza ne kugamba tigamba ngamba la ilaha la ilaha mugere talqini katini kuchigamba talqini mugambe la ilaha la ilaha la ilaha la ilaha illa Allah illa Allah aha kachino chenko la bachita talakini mwemuli ba mulakanina talakini chitegeza kwe kusomesa anga yeba kusomesa ojo bidamu echiwuzo gwa mufuwa mwa talakini ajidamu ogena kujiba malaika biri zifana na bwezi ti lelelele twala tugene ne bilala bakudamu kyoboli kote bachita talaqin lughatan oboli kubibyo oluwarabu lwennyini oboli kubibyo bwe tujja ku dini hadithi wajitegera bubyo wo luganda laqinu mautakum bila ilaha illa Allah tafsiri ya chigambe echo tiabafuba mwemubalakane la ilaha illa Allah yali tategeza abamazo kufa wabula yali ategeza abasembereddo kufa li anna afdala man nataqa bidadi huwa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam asingo kutegera oluwarabu yali nabbi sallallahu alayhi wa sallam tasobola gamba kulakana mufu ngachimanyi nti omufu innaka la tusmi'u almauta ngaiye bitusomesa wabula bambi oluwarabu kizibu ekizibu kyetulina kuba nabidi irimu tebajagala tebanyumirwa nnyo kutuula wamu walimu amusomesa harfu wabula banyumirwa nnyo okubeera mu butaala singa yateeka amavivi ge wansi w'omuwalimu n'amusomesa hadithi eyo n'agenda mu bitabo nga Fathul Bari nagena mbitabonga Tuhfatul Ahwazi nagena mbitabonga Aunul Ma'budi
شرح سنن أبي داود ناقنم بتبونغا معاني الآثار ناقنم بتبونغا مشكل الآثار ناقنم بتبونغا شرح معاني الآثار ناقنم بتبونغا دار قطن نبي للا باني بدي بملامبولي لكيغامبو لقنوا موتاكم بلا إله إلا الله نبي لياتكيزاتي لأن العرب منكر يا أبو ربو يستعملون الكلمة التي حققت وجوده أو وجوده يستعملونه بصيغة الماضي وهي لم تقع abo rabba inenjogera batero kozese ekigambo chebaka kasante echo chocha kubera wo ne bakikozesanga ekimazo kola batya okuberawo ne wankubadde kinakola ki kulwachi kubanga kibate kichali mukubusa busa tuli mukusoma no bombanga mwaze kuuliriza mukirize nkomawo ngachi قد أفلح المؤمنون بما زكولتي نبات عليكوتي الذين هم في صلاتهم أتنوا مزوكو ينجي رجالا أولئك هم الوارثون جياكم كرزنا غامبا الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون بقي نقصي كرتي Chitakeze ya bagama atibamazo kwesima Ngabacha alikunsi Kwa ntegele kesi Kare chochinzo kuberere wala Kade kamati salatu Kade kamati sala Abange swale mazo kuyimirira o Swale mazo kuyimirira o Ate imamu na agama atimuje kama simu Imamu alimularu yogerera muswala Simu mamu bikola No, Tereza unasembira maso Nabu sembira maso Laine yoku saduwechu yoku koti enjeru Sembira kwa maso Imamu yogerera muswala Wamu ntegera Kati kamati swala Abata tegeza ntie mazoku imirira wu Wabula abata tegeza Muku imirira kwa ute Muchari muku busa busa Chituare ntie mazoku kore itia Uruganda mulu tegete Newali chia gamati lakini umautakum Ababatu so kufanga mumazo kakasiza taranti tewajari kubusa busa boba kufa Basika deko chukuba mukono abu mbasumesi la ilaha illa Allah Yali tategeza anti abamazo kufa mubatuze mudiro mbogame nti mugamba la ilaha illa Allah Kate mufu muba mchina mchini Kare kanzile yo La yaduruhu man khazalahum Abana abera kumazima bwe gatyo ababa tambulyo te bajja bakosa la yadurukum illa adha just bu just Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah qala in lam yakunu ahli alhadith fala adri man hum Abu bwe wataba ba ahlul hadithi nabbi bayo girakao au simanyi balala beibaliwa Ekibinja ekyo kyeyitibwa ahlul hadith Hal tarda an takuna minhum Gwampuliriza mulibe wewulira wesima era owulira essanyu okuba nti oli ku lusegere ne nabbi sallallahu alayhi wa sallama obere nga oli mu buufu bwa yatambulira mu ku nsi Kakati abatasimba, ebi bituba gamba, ne bagamba nti abasalafu bafu, abasalafu balwadde, abasalafu ABCD, musahaje tutambulira, ng'ekigambo kuulira fulanun salafiyun, kannahu khalafi. Wakuli lanti gundi musalafi Babu lukute makensingo Yazbahuna kabighairi sikin
ndago nga tebakoze seza kambe lwachigambo chi nenga bijahli la yadri maana salafiyya nyolo okuba butamanya kutamanya chigambo salafiyya chitegeza chi as-salaf هم الذين يتبعون من سلف من خير الأمة انتبه بلوولي لانجا چيغامو سلف تبا تتغيزة چينو اوچيف منغانغو چيماني تبا تتغيزة اويو ينانغو بررا اووفو بابا باتو كولين برابا رونغوفو وعلى رأسهم نغاليكو برونغو فومو كويجون برا محمد صلى الله عليه وسلم يبا قامبا انت أنا سلفكم على الحوض كروزي لولو كوثرة زنجينو كباكو لينبرا و ناولي لكو مغا قامبا yeneye ito msalafu awi mchibinja cha Firauni ne Karuni ne Umay ibn Khalafi ningamba nti irabu nalimbuza na uli irabu enti nimbuza omu gwena subira nti amumanyi nimbugambo ti Waluganda one ya ugende chigambo ono yani nangamba huyo mleke jahilun murakab Nzolika sangama tijahilun murakab. Okirako nangama tijahilun basit. Neka sangama jahilun murakab. Simu anukura. Ateba kulabe kwa wa university. Ngolimu kufuga na no wanasari bebe kilasi. Obo inama gezi. Obeda kechizi buku mutwe. Nangama tilaita huu. لم يقل هذه الكلمة قال السينجي تيغاميشو تيجوغيرا لأن بقوله هذا إن صح التعبير ولوكو غيرا كوي تيغاميشو بچيبانغا تيجتوفو يكافو ولا نافم الدين لو قاله عالما بهذا الحديث Babange chigambecho ya chogera nga mani hadithi eno jenku gambie nga nabbi ya musalafa asoka abaya kafu waza nabbi kata kafu waza nabbi ya sobalo kusigalamu nga nabbi mukafu simanyo babago bede na nabbi chi muntakede bulunji naa kati chigamu salaf chitegeza okugoberera abantu kulembera mu bulongofu chivola batulongera chigamu salaf as-salihin mu Arabu waliwe chigamu chiberenga chiri jeno Nechibera jeno. Itisera na chituka. Nga china koze sebwa kuchifeche ya ulide. Iranga stocho ogera bategezecho. Simulu warabuluka. Nemululimi. Uluwarero mubasomye dini. Iza utlikat kalimatu salafiyya. Kasowuli langa abaina kuirimba kweseze chigambo salaf baba tegeza oyo yenna agoberera enkola yabalongo ofa abantu kulembera nga kumutogo abalongo ofa kulembera yani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nemuruganda era bwikiri waliwe chigambo nga china makuru ganja wulo nebo chiitiro kozeseba ku kintu eche yawulide nga buliwe chikoze sebwa obongo bugenda kweche chikoze echi echitegerwa mathala ekigambo kakadde mulumi oluganda akakadde kati ono muzeyi sika ndaba sika kadde kano akolaba kakaddava oyo mukadde leba gamanti naise kukakadde kawali Baba tegeza omuntu akuze kasobola okubera akasajjo bakasi akachala nenga kakadde nnyo
Ngaka kota kota bakasikira kukachi kukaliba. Kebaita kachi. Abatu kulemberede bayogeranga kigambo kakadde mukadde balinga bategezo oyo. Olwalero gundi bagamba nti mpa yakakadde. Togendanga mukyalo nono nyakazeyi akakota kota okaletera omusajja akusabye akachi. Oliba mugamba ntwagalayo bukadde musanvu nagenda kukyalo n'abukunganya obuzeeyi bonna nga bukutta omuggo bwe butintiba muzeeyi wangayo motoka ogenda jinguza bukadde musanvu bubo mbukuleetedde gabagwe musajja gwotegeera ntegeera ndi musajja mukuru wangambye oyagala bukadde musanvu bubo kamu bubiri busatu buda bukaga musanvu olwaleero kigambo kakadde kitegeeza miliyoni ya ssente bwekiri n'ekigambo salafu kitegeeza ekyayita mu lulimi oluwarabu fajaalnahum salafan salafa twabafuula ekyakola ki ekyayita wamathalan lil akhirin au lil akhirin kati idha utlikat kalimatu salafiya ekigambo salafiya bwe kikozesebwa olwaleero fi butuni lkutubi lilmiya wa fi sahati lilmiya fa innaha yuna bihi man ittabaca man salafa min khayri lumma bwe kikozesebwa baba bategeeza abagoberera abo abatukulembera mu mitwe gy'abalongoofu wa ala rasihim muhammadun rasulullah daye weevuma obusalafu buli weevuma obusalafu oba otegeeza tolina bwetaavu mu kugoberera nabbi sallallahu alaihi wasallam buli weevuma obusalafu oba otegeeza tolina bwetaavu kutambulira mu buufu bwa abubakari ne umar ne uthman ne basahaba naye obwevume bamutegedde ekizibu kyajja kuba naabakuba ekigambo salafu amaje amavundu ne balowoozesa nti ekigambo salafu kiina kiri limitedi ku bantu abamu abeeyawulidde era ne babatamwa walaisa lamuru kadhalik muwarabu agamba nti ramatni bidaiha wansallat ramatni bidaiha wansallat ekyali ekibi ekibagwanira bo baakikuba abaali bagwana ekibi bo ne beetaasa ekibabu mwali muwuliddeko bisitoola ebifaanana bwe biti oba otambula bwoti n'osanga omukazi ng'ayambadde ne niqaabu n'ogamba nti hajati ono bambi enfuufu ng'emukuba subhanallah la ilaha illallah imaani n'omuteeka mu mmotoka omuyamba omanyi nti oyamba hajati mukyala nabbi yatugamba nti ruwaidan rifqan bilqawarir gilaasi ezo zirina kukwatibwanga kyatika tezikubagana nezatika olw'ekisa ekyo n'oyimiriza emumotoka n'omuteekamu n'otuuka bwe yagambye nti seeka oba haaji oba sisebo nkoma wano naggula endabirwamu n'olowooza nti agenda kufuluma naggamba nti ezange ziriwa koyi wanji nyabo maama yaŋŋamba nti bw'oyita bwoba owulidde njagala ezange ate ajati eziza gwe wankoza esahijja osiriwala ani yagamba ndi aja njagala ezange yiyi ojja zireeta wallahi n'otoba n'omukazi omujja mu mmotoka oba oganye ŋŋenda kukuba enduulu nedamamama nkwekayiridde bambi wono ni kukyalo kyaffe nagamba ekkumi n'ozifulumya olw'okutya okuswala n'ekitiibwa kyo n'ogamba naye kisiraani ggwe alindabanzizeemu okuyamba
biogere na yoja zimpa irano ozi jayo na ozi muwa furuma inja kufuruma bambi mukama kongero mukisa muyamba yamba nyo abamu afuruma wabweru na yechika mumotoka na imirina na kubenduru haja ankoza sensa ganyo kunsa sura tokanyeza mitwala abiri ampaddeko kumi abajja ku motoka tebategeera basoka kuba motoka andabirwa mwesiri wazanyo banange banango omukazi ali nimba ki tetubadde ku loji yejini kati no gamba kati kiche nnyo mitwala kumi ze zitwala obulamu bwange ne motoka kwata atena for you not to wa ngoli mitwala atano okumalirize motoka bajasiza ramatini bida iha wansallat asizo obulwadde bo benziro ye nayitamu oba muntegedde kyenjogera قالوا عن السلفي أنها فرقة ضالة وهم الضلال نبغان بو السلف ندي تبينجي تشابولا نينغا بو بباتشي نغولي بو أغامي انتي أتن بيتمو مو بيتكت ekigambo ekyo bwe kyatuuka mu mitwe ne mumatu gaabo abatamanyi kigambo salafiya kyeki karihu salafiya ala ujariha wa bujariha ne bakyawa ekigambo salafu era kasitoma gamba nti nze ndi musalafu tukomaawo ebisigadde tunaabiraba era ne bagamba nze okusuubiza omuwala wange omutabuliki oba omusalafu wakiri afumbirwa pat petero ku lwaki bali be bagambye nti ramatini bidaiha wansallat bakyayisa ekigambo salafu eri abantu wa inna salafiya hiya najatu hathihi l umma amazima gali nti okwesiima kwa umma eno kuli mu kigambo salafiya wama hiya salafiya huwa itibaau lkitaabi wassunna ala fahmi salafi l umma kyebaita salafiya kitegeeza okugoberera qur'ani ne sunna okugoberera ebigambo bya allah yeno qur'ani gyetulina n'ebigambo byoweekitiibwa nabbi salllahalaihi wasallama ng'ebigambo ebyo obigoberera ng'obitegeera mu ntegeera ababijja ku nabbi bwe babitegeera kiye salafiya muntegedde ono mulaba akebera eddakiika abala eddakiika ssatu sizeezi naye nga tetunnasoma mbadde mbawa definition ya manhaji entuufu gy'olina okugoberera evaawa eva ku salafu olw'ensonga nyamama embeera ssatu esooka olw'ensonga teri ategeera muntu kusinga mutonzi yakola atya yamutonda ngo mu bitonde osuubirayo ekitonde okukutegeera okusinga katonda eyakutonda ala yalamu man khalaqa eyatonda yatamanyi kiki yatonda liitiqadina anna allaha yalamu sirrana wa alaniyatana olwokuba ntukkiriza nti allah yamanye ebyekusifu yamanye ebyolwatu ebyaffe allah yasobola otuwa ekituufu kyetulina okugobererako kyetulina okutambulirako mu bulamu bwaffe teri muntu teri kitonde kisobola tuwa bulamu butuufu bwe tulina kutambulirako kusinga nannyini bulamu eyabutuwa ya ayuha allazina amanu atiu llaha abanga abakkiriza mugondere allah wa atiu rasula mugondere nani n'omubaka ntegerekese nabbi sallallahu alaihi wasallam ezimu mu aya ezamukkako allah yatugamba ffe abamugoberera wa in tutiuhu
تهتدوا بمنا مقبرلو يا النبي صلى الله عليه وسلم مجاكو سيما kakati nezirete bitonde mubitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala ekimu ekubole kitambulirako nebiki nekibijja e Faransa ekibinje ekirala nekibijja India ekibinje ekirala nekigende Iran ngabbo ekubole bagoberera bisibukeyo ne batugamba nti okwesima kwa mukuli mu bino kofeneda nechibaluma fokubanga tetugoberedde nkola yabwe evudde mawanga ezimbiddwa ku bantu kuntegera yebitonde netugamba nti batuna batuli bakugoberera tugoberera Qur'an batuna akigoberera buli omayi n'omutwe gwanja ulo oli abagamba nti mubate omutone gutegera nti mubakole mutya era ne bakola batya ne babatta omajja kusoma suratul lazina ani yamuta omulala asome ani yamuta omulala asome ani yamuta amaaso galaba byanjawulo ng'emitebe gisoma ebyenjawulo tunakkaanya tutya ku ntegeera nga nze sikakatibwako kugoberera bibyo nga naawe bw'otakakatibwako kugoberera byange ndyawuwo gwandiisa kale ŋŋaanye gwansuza sijja ononkolaki gwagaba ejjana kale bw'oba gwagigaba ginyime tugende tusale owooluganda gwazitwala katonda mugambe yange njajereetera temujja kukkaanya kubanga temuyina minds ezifaanagana teri muto gwa muntu gugenda kufuuka kazindaalo nga byonaayogererako byokka bye binaafuluma bye bijja okutegeerekeka nedda tulina okufuna omutwe ogumu ogututabaganya nga nze naawe tukkaanya ku byanaatugamba tewali mulala agenda tukkaanya ku be tutakkaanye okujjako mabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tubijjawa Qur'ani sura ya 16 aya namunya yagamba nti wanzalla ilaika dhikra litubayina linnaasi Muhammad ekyakusisa ku Qur'ani nno onyonyole bano ebiri muno nze naawe tumukkiriza oba nedda byanaayogera tujja bikkiriza ne tutuuka ku leve egamba nti kaakati etukkiriza ati ebyannabbi tulina obikkiriza naye ani yabituleetera okuva ku nnabbi ahum masumun ababijja ku nnabbi bo tebalina nsobi ze balina bo tulina obbagoberera ne tutwala ebyabwe bo tulina obbagoberera era ne tutwala ebyabwe Sheikh Jafari kuiseke dakiika emu era eno aya zensembyayo tulina obbagoberera abanajja ebyannabbi babituleetere ku ffeffe abatali bannabbi nabo bali masumuuna Allah subhanahu wataala yatugamba mu suratul baqara sura ya 2 mu nsengeka ya Qur'an yessuura aya 13:7 nagamba nti fa in amanu bimithili ma amantum bihi bano abazza oluvannyuma lwammwe nga si basahaba bwe banaagoberera ne bakkiriza nga mmwe bwe mukkiriza faqad ihtadaw nawe ndeetera owuwo nga Allah agamba nti bw'onakkiriza nga gundi bwe yakkiriza naawe ojja kuba oli ku buluŋŋamu sembayo essuula suratu nisa suula yakumeka yakuna aya 16:16 waman yushaqiqi rasuula oyo yenna aneebejjula ku nnabbi ويتبع غير سبيل المؤمنين ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويوين لنه بجلك النبي oluvannyuma lw'okunnyonnyolwa ebinnyonnyoko ebinnyonnyoddwa abannyonnyola ebyo byemunnyonnyosa olwaleero bonoebejjula ku nnabbi oluvannyuma lw'okutegeera bino
ويتبع غير سبيل المؤمنين ناغوبيريري كوبو اريتاليري يابو اباكيريزا بالي وابا يوغيراكو ببالي مبقرة چكومي أساتو مسامفو ببا الصحابة نوليه ما تولى تجمولي كرايو جابو جايا غدي يو جابو لدى تجمولي كايو جايا غدا اها ونصليه جهنم ورفنما تجمولي انجزو مريرو ونصليه جهنم اتقوا جهنم تجمعني وساءت مصيرا نوليكم بغامبا kale bemwinzizo mwako kugja tujja kwata kunsonge yokubiri sihhatul i'tiqad ma hiya aqidatu salafiyya enzikiriza ekuba tulitegedde naye enzikiriza aba salafu lebaina yeiwa tetulina budde bwakyo omwalimu onajja kunyiga atenga nyingira nsonga mukiriziganya ebirungi biggwa byokya n'alima abagonda aterana nnyuka salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta alaikum assalam warahmatullahi wabarakatu mwazini